Oli ku Tawira Radio Tawira TV Johnson Sengendo nga nze mbatuusaako biki ebigenda wano mu UAE naddala ebikwatagana ku bannayuganda enteekateeka zonna ze balina. Mujjukire njagala okubeera nga mbategeeza nti olunaku olwaleero baleetedde omu ku batesitesi abategese convention y'omwaka guno era nga yakola nga kitunzi akwasaganya ku nsonga za marketing ya convention egenda okubeerayo mu mwezi guno ennaku z'omwezi nga 29 era agenda kubeera nga atunyonyolako ebimu ku byo naddala ebikwatagana ku marketing. Nsaba gwe wenna munnayuganda obeere nga ofaayo ku convention eno egenda okubeerawo omwaka guno. Ssebo nsaba weeyanjulire abatuwuliza amannya go. Sembirako katono. Microphone, sembera ku microphone. Maaso. Neyanza kupa omukisa guno kugerako eri bannayuganda. Nsooka okwebaza omukulu owa Tawira ebbanga ly'omaze ng'oweereza bannayuganda era tuli basiimu nnyo ky'olina okumanya. Amanya n'eddoboozi nze Kamoga Ismael era nga nze chairman wa Sharjah ku kakiiko akatwala bannayuganda mu UAE akayitibwa AUU. Ate ng'era nga wogambye nze kitunzi wa Uganda UAE Convention. Ndowooza nnyonnyole mu bufunze. Uganda UAE Convention tumaze ebbanga kati guno gwa mukaaga nga tugitegeka nga tulina ebigendererwa eby'okubeera nga tutumbula omunnayuganda yonna gy'oli. Uganda UAE Convention tulina abannayuganda bava e Uganda nga baagala okuyingiza ebintu byabwe mu katale aka UAE. Tulina omunnayuganda ali wano ng'olina ky'okoze oba olina ky'otakabanye ng'olina w'otuuse tukwagala ojje omanyisa bannayuganda banno kikyoyinawo. It's a two-way. Abannayuganda bava e Uganda tuyita business community wano eyagala ogenda e Uganda n'omunnayuganda ali wano UAE ng'olina ky'olina ky'okoze oyagala okubeera nga osupportinga bannayuganda banno tubayita tubeere nga tukola ki tubeera wamu okuba nga twesupportinga tumanyagana n'okubeera nga tutanyukamu after a long omwaka mulamba tukola twetaaga okuba nga tuunitinga. So zezimu ku zino empagi enkulu eza Uganda UAE Convention. Convention eyo yiyo gwe omunnayuganda ali wano kubanga nti twagala oganyulwemu abantu bonna bakulaakulanye tugambe bannaffe abayindi kibasooka okukwasaganya social capital. Social capital otandikira ne ku muntu akuli okumpi omuntu gw'omanyi omuntu akutegeera obulungi then otumala social capital nebeera nga eri strong netuuka tugenda wa ewalala. Oyinza okuba ng'oli wano ng'olina idea ate nga tesobola giteeka mu nkola nga waliwo ayinza okuva e Uganda nga nekyagala tukuna wano mu UAE nga te ng'olina platform oli gy'alina okukozesa. So jangu obeere nga you explore that opportunity. Bingi nnyo. Kati Ssebo kitunzi twagala omuntu amanye katutandikire ku kino convention egenda kubeerayo ddi? Convention egenda kubeerayo nga 29 ne 3 omwezi guno gwennyini ogwa October ku Hyatt Regency Dubai. Ejja kutandika essaawa 3 ez'okumakya paka ekiro saa 6. Egenda kuba ya nnaku 2. Olunaku olusooka olwa 29 nigenda kubeera strictly business connectinga oba kwanaganya buli alina kyayagala okuyiga oba okusapa oba okuguza munne tulina okuba nga tulukozesa nnyo. Olunaku olwokubiri lujja kuba lwaffe ba diaspora kunyumirwa waliwo munnaffe agenda tuddira empaka z'aba Miss Uganda nawe oyinza okuba ng'oli eyo kyagala okutuusira bannayuganda oyagala kwempoweringa olina business gy'okoze okumala ebbanga oyagala kugakere bannayuganda okubazzaamu amaanyi jangu weewandiise tujja kuba platform kubanga olunaku lwaffe lwa munnayuganda wena gy'oli. Kakati omuntu singa aba ayagala kwolesa kintu kye kyakola wano mu UAE kiki ekyetaagisa? Omuntu yenna ayagala okwolesa ng'olina kampani yo ng'oyagala desk wogenda okuteeka ebintu byogenda okwolesa twabateddewo offer ya $5 buli mudaala jangu oyolese kyonna yina ky'oba oyina jangu mbeera yina gy'oba oli naddala omunnayuganda totya
oba olina $5 you can contact me ja kuterekerawo ogenda okukola kyokwolesa n'omulala alina kyagala okwogatta ku convention please mujje mu contacting tubeetaaga mwena wamu. Okay, kati nsaba osembyeyo ennamba yo ey'essimu omuntu yenna n'aba ayagala abeere ng'asobola okucontactinga. Ennamba yange eri 971 52 5706322 mwenda musanvu emu 52 57 lukaaga 322. Tweyanziza oyo ye mukulu Ismael Kamoga nga yatwala Sharjah nga chairperson ate era nga yakwasaganya ensonga z'okutunda oba okupromotinga convention eno. So twagala okwebaza obuweereza bwonna bw'okola n'okubeera nga convention eno mugitaddemu amaanyi mangi nnyo. Kati bannayuganda mwenna abali eyo bane mujje eno ensi gye tulimu naddala mu Dubai ye business center. Gwe wena ayagala okutandika business jangu obeere mu convention ey'omwaka guno tojja kuviiramu awo. Tawira TV Johnson Sengendo nga nze mbadde okubategeeza ebya convention eya wano mu UAE ey'abannayuganda egenda okubeera ennaku z'omwezi nga 29 paka 3. Mubeere bulungi, mweraba. Kale.